Rubanga wekubira ku Rich Media mane muzichana nambasara kuvusa kodenga manti ogambo tya mgana wange we nawe na Asiz Rubanga undaba a video no jimfere ka subscribe ka like of course tambulio Rubanga etuka kwoyo no gota manti natuka of course buli kimu kibede malida jana fro sharing buli kimu kibede taratibo sara of course unakola lenga datandika ne mwana muzikupeta amfi mayanja azikidwa nakulwalero ekalangalo kulugudo remitiana of course family ye bonna ne abemikwano abazokulaba ngate batwala muganda wabwe bunaku oluvanyuma of course azikiwe amfi mayanja but of course sigenda kudda nnyo ku bibiki abantu bibogedde and all that nenze caution yange eri ku muntu alinga Kamilion ba family yabwe nti right now Kamilion namwe mwe checking emu family zenzenja olwo tuzirabye ziri mu music nenga ate ebizibu byazo oba ebintu ebimu tetubiwulira nnyo family ya Kamilion yeno of course tutunulide nti Kamilion mfunde ziwerako alwadde lwadde era ne batugamba nti Kamilion ali bubi of course ne batugamba nti Kamilion akubya nnyo akubwa nnyo akusanye biragalalagala chegeya tulabye nnyo tulabye mwana muri zikubeta wizomanizo nga agenda muri rehab of course nokubanga ali violent akuba mukazi we Sandra Teta ebyo byara ne Kamilion era okuba domestic violence mukazi we Danira ebweru jaga manti single mother na byogedde yogedde ko nnyo watutunulira family eno efiridwako AK-47 muganda wabo muto epiriddwako muganda wabo mukuru tata ali mugamba agenda kwesimira entaana associates ba family eno okuli abayigidde music wa Kamilion of course mwana mwenzi radio rest in peace yafa okuli King Saha Mansur Semanda right now of course bulikase abagamba nti ali muri rehab King Saha ebiragalaga bimutwala King Saha rod in fact kuruno abadde mulwadde era alabikiddwako of first time okulabikako yalabikidde ku kivulu kya Mr. and Mrs. Bukedde yatugamba nti omulwadde akubye ku matu so embeera eyo tubanga eri yetambula twayinga okubanga te tukendezaako ku bintu ebimu ate tubeere responsible because when I look at family endala nga tugambe yaba Bobby Wine erinayo musical banja abana banji bayimbye ne tetuulira bintu ebyo tetuulira ko banjo maniti ate abadde ki obanti ate eddi yawe obanti biki tetubiwulira nnyo tubalabye nga always bali united ate tetuulira nnyo negative stories eziva mu family eyo so tutrainge nga family ya mayanja trainge kubanga ate embeera tujikwasaganya ate ni kintu kinayagadde nti mwakwasaganyize ekintu kya muganda mu okulwala ne kibeera nga abamawulire tebakifuwanyiiko nnyo oba videos oba obufaananyi bwa bano ba celebrities abagenda ne baagala okwekubya ebifaananyi n'omulwadde tebirabiseeko era omulwadde ne babanga bamuwadde respect paka wavudde mu nsi eno so ekyo kyo nkibeebalizaako anyways nga tuvudde kwabo of course mwana mulenzi kubeta Muzibe atambula ku social media Muzibe akake kawedemu azudde nti ono ye mufere of course jukira nti Muzibe sagara kugenda mu mbozi za Muzibe na buli kimu ekyatambudde but of course nze caution yange eri nti Muzibe ono lwaki mukuleetera nti kino kye yatategeera nga ajja okukola emizannyo gino abadde aludde nnyo ng'akola emizannyo gino n'aba mainstream kwekuli radios kwekuli tvs abo babadde yabafuula kagoma nga mwakolera emizannyo naye weyagenze wa SB4 weyalabidde nti ebintu bikyuka content creators bana ba youtuber wojje eno ebintu biba biralamu because every time bo it is content creation bo bayina obudde obw'okufollowinga mate eno ekitali ku ma TV oba radio bo bajja kukola emboozi abantu bakusondere bagende naye kino bo babeerawo ne babanga ate bamanya ddala kintu kino tuvula aba SBF yaliwo okuviira ddala ku musingi ate kino asobanga following ekintu ekyo nga wabirikodinga muzeeyi okupako kakweyi because ye asuubira akasente kambangu atemenga bulijjo n'atamanya nti ate bigenda mufuukiramu kino era kyovula aba story ya chuka nenda muganda wange Vicky nagenda yo nasobira nali nsobira nti Vicky wa Vicky exclusive nali manya yeko banye ne SB4 okuba nti SB4 muzeyi yali amuganye yo okurecordinga so nga amuga better day nensobira nti Vicky yagenda yo nga of course gubasi nti senenga agenzenga woreza muzeyi naye yeri agenze kumazima era
yavayo nemba buza buza nebali kumazima bagendo labanga amazima ga muzeyi dala muchi mufere of course muzeyi nabiranga dilo ajikozeche ajivuddemu naye byonna byonna okutuuka ku mwana mulenzi byonna byonna byansezera okutuuka ku mwana mulenzi ono wa NBS yakola story iyo ate muzeyi yatukuseyo na mugamba nti asi yenze muzeyi twogere mu bote no bati muzeyi na munnyonyola buli kimu wabula nga bya munnyonyola bikontana ne basoko omugamba eventually muzeyi na ID meeting anti banema sonywe and all that blah blah era na agamba ne ofachi nakola chi wacho naye chiwawo chokugaba nayi mulekera okukwata nga abantu vagalande ochegere so atena mwe abantu aba ban sijagamba abantu nte muyamba muyambe nainga abantu nzoza mparabi anyways sagala kuogera binji my name is Richard Ambassador tusisinkane when we meet follow subscribe of course tusisinkane when we meet